Mama peshe mwazizemu. Tuli mama. Abana. Balonzi. Musajja nzo kugamba yawasa Juma. Sokutukuza olugoye bwenti kazigobe bebazamba. Tasanyiramu. Esiswazaamu. Kalinga bwe yakabula. Stazo nango etekayita bwerere. Walumbe sakola bati. Ane mama peshe ebisimula biteredde ddala kumpi n'engoye. Era bano bwabitadde kumpi n'engoye zange. Mama peshe jangu ojjeyo ebisimula bide wandabye nti mbadde nkyayanika. Ate ebisimula kimkyala. Bino byotaddewo jangu obijjewo njagala kwanikawo ngoye endala. Obadde ng'oyoza nange nga njoza ngoye. Obadde oyoza ngoye ki? Lwaki ebisimula tubiteeka ku sengenge? Zino engoye zange zoyita ebisimula nnyabo. Ngoye ki bannaye? Tabadde engoye tabadde ebisimula bwe bifaanana. Okimanyi tuli ba mikwano naye tugenda kwerema lwa kintu kimu. Mama peshe. Nnyabo, kankubuuza ekibuuzo kino. Mama peshe. Kati eno ki? Eno vesti ya bbaawo. Tajambala? Kati ddala laba vesti. Daba banera. Mama peshe. Bulijjo omanyi ffenna babawasa byuma. Mama peshe. Baawo yawasa kyuma kya ngoye. Yali ya kala. Eno yali ya kala. Eno kala ki ddala bwe kiba kisimula kino kiki. Nze sifudde ekyo kala ki. Ku sengenge ekikutwasa bisimula kuwaya kiki. Kankubulya ekitono maama nsabako nsonyiwa. Eno gy'olaba tawero gye nkozesa nze ne bba wange. Eno vesti yeeyiga emirimu mu ttawuni. Mama peshe olimbaleko obusideko tekansoka nabe ne mu ngalo kansoka enziremu nabe mu ngalo. Mama peshe baawo yagende wa maama wo n'anoonyayo ekyuma ekyoza engoye jagala omwana tutukuza ngoye maama. Nedda jawo entondo jangu nkulage ekyama jangu olabe. Kwata n'okwata ddala. Kwata kabesika. Okasuule mazzi. Olaba ono yakola ebyeru. Kubanga kati sikikiriza nti ekyo kyali kyeru. Kano keeke ebyeru. Kano kaabyeru. Kyokola kanebootu bagikola nga njeru okuyamba abantu nga. Okakwata n'oyiwako just mukasambya katunawe muye n'omuyiwa. Akasambya kati bireke bituule eddakiika 15. Ate akati n'akatandikibwako. Kubanga kati omuntu omusajja nga wa booda. Tugenda kumugamba gwa kitushuka kigenda. Bawa office bawa office taina waitira mu ttaka ayitira mu motoka engoye zikubanga bakutegeera tofaayo zine zikubeera kano bwe kati akatandikirako kanusu 10 akati kanusu 10 ono kati kuvesi ngene yakuba bwe tusobola nosuulamu okukunga utonotono eddakiika 15 egenda kutegeera yenge ekyokola engoye zo ne zibanga tezikuba kati ekyo nkitegedde.